Nera bakugobye ku ssomero? Ye maama, headmaster agambye tetuddayo ku ssomero nga tetunasasula school fees era tugenda kukola end of year exams. Naye mwana wange tugenda kukola tutya? Simanyi kyetugenda kukola ssaawa eno kuba okimanyi wengambye taata wagenda tandika ku butuboggolera buboggolezi. Kati tugenda kukola tutya? Naye maama, nkubuuzayo ekibuuzo. Mbuuza mwana wange. Maama, ddala ye taata nzalira ddala? Mwana wange, kyekibuuzo olabika okijja ewala nnyo naye mwana wange ensonga eyo tonatuuka gimanya. Kiseera ekituufu ekinaaba kituuse nja kubuulira, nja kugamba, nja kugamba. Naye omanyi kye tuba tukola? Kusaba kimu. Mwana wange, kugamba kino olwaleero, twekwase Mukama, buli kimu kijja kuba bulungi. Leero tuli bubi, enkya tujja kuba bulungi. Munange ebuziba bumala ne bukya. Olwaleero tuli bubi, olwaleero tukaaba, olwenkya tugenda bba tusanyuka. Olwaleero lwandiba lwa nkuba lwa kiddedde, enkya gugenda kwaka. Mwana wange saagala oddamu kukaaba lwa mbeera. Twekwase Mukama, twesige Mukama, tujja kuba bulungi. Mwana wange nkwagala nnyo. Tobisobola, bakola we bati. Eh, ngyebaleko siibye otya nno mwami? Bulungi, osiibye otya? Ngyebaleko egyo. Gikola ne mutabani wange osa ekiwama. Kaakati Taata Junior, nze mbadde nina kye ŋŋamba, nina ensonga gye mbadde njagala okuyitiramuuko. Gy'obadde oyagala olumaze? Ensonga nzibuzibumuuko. Naye mukazi gwe wabaaki? Kati ensonga webanga nzibu, lwaki togivaako? Eno Uganda tugenda na bigende, ekiganye kireke, kwata ekirala. Ensonga ekwatagana ku muwala wo Maria, anti neera bamugobye ku ssomero. Kati bamugobye ku ssomero, nze nkole nti? Luli bamugoba era last week. Kati bwe yakomawo nengenda nenjogera ne headmaster n'amuleka asome, naye ennaku ze baali bampa zaawedde. Leero mbadde awo emisana nga ndaba akomyewo, omusaaza atakomeramu waka ng'akomyewo, Tata Junior. Naye kati kankubuuze, omwana taata we taliiyo? Mbuuza bubuuza, just njagala kumanya, kitaawe taliiyo? Wakati nze gwogamba talina wankwatirako, nze kawalako tekalina we kankwatirako. Olaba ono singa abadde ono mbadde ngenda kukuwuliriza, naye kawalako talina kitaawe. Tata Junior, nze mbadde ŋŋamba oba kambuuze, bwe wali onkwana mu ssanyu eringi, mu kwagala okungi, wansuubiza tyogenda kundabira n'omwana wange. Nenemererwa, omuntu alemererwa ndabirira gwe, kati gwe labirira omwana wo bakumuwe kitaawe. Nemereddwa nze, simanyi kiki kyekiri wano. Gwe tolemererwangako? Ne Taata Junior. Nkyeka gwayogera naawe akoowa. Munnange, at least akole endi amaliriza agende mu kiraasi endala. Kankubuulire, iggwe ne kawalako bye muntuusizzaako wano ewange siyinza kikkiriza kuddamu kunneeyo kweyongera mu maaso. Tekigenda kuddamu kuba owajja nti wasangayo ebiyumba by'enkoko wali zonna zaafa. Wali wansi waliwo ekiyumba ky'obumyu bwonna bwafa, ebikajjo byonna byakala. Wali emanju wanoga eddagala n'olinabako lyakala. Ekisiraani kyolina simanya ate ogenda kisiga ne kawalako. Bwegendereze, nze nkubuulidde buli kimu kaleka kakifuna nadda. Ne taata Junior, byonna bikole binkole, otutunyiza, onkubye, onvumye, onkoze biki, naye omwana muleke. Gwe kenyini gwe yeeyama wano okutulabya nze n'omwana wange. Neeyama kati nnemereddwa, si mu bubi. Omuntu alemererwa ate ebyo ebintu byokola ebyo byekisubi ne gwe togambwako ggwe buli lwe bakugambako weekaabyakaabya ojja kugenda okongola abeeri. Kati weekaabya weekaabya biki? Weekaabya biki? Naye toli feyadde n'akatono musajja ggwe. Jangu tugende wamu. Omwana mutwale wa kitaawe, soma emimwa gyange, nze sigenda kubayamba. Oli wano oba olaba abaana bange obeesosoza, kati nagenda kula ng'asosola oli ng'akimanyi nti si ggwe amuzaala. Soma emimwa gyange, sigenda kusobola kubayamba. Kubira kitaawe, kyenyinza obbagamba, kubira kitaawe abaweereza essente, nze nja kuweerera owange. Nerondamu n'ebigambo byeyogera ewali abaana. Naye toli feya n'akatono. Ddala ddala omusajja okola otya bwotyo ddala ddala nga gwe yasuubiza okujja okundabira nze n'omwana wange? Nakunoonyako si gwe wannoonya. Saakunoonyako, gwe yannoonya ojja ondabire n'omwana wange. Omuntu ali eyo asobola okwewuunya oba okwebuuza lwaki omuwala ono ali mu mbeera bw'eti. Naye gwe nga mukwano gwange nsazeewo nkubulira olwaleero. Nali mwana ne taata wange ne maama wange. Maama wange n'ajja afa nga nina emyaka 4. Taata wange n'asalawo okuwasa omukazi omulala gwe mpita step mother wange. Taata wange yali musajja ng'akola safaari nga tabeera waka, naye nga buli wakeera n'agenda. Omukyala ono teyanjagalako. Omukyala ono nga mpisa bubi nze gw'olaba. Bwe naweza emyaka 13, daddy wange era yali agenze safaari nga taliwo waka. Omukyala ono yapanga. Buli wenkirowoozaako mpulira nga nnumwa. Yapanga n'aleeta omusajja gwe saamanya gye yava, gwe nali simanyiko, gwe sirabangako. Omusajja n'anrapinga nga nina emyaka 13. Taata wange teyaliwo, yali safaari era. Naye buli we nzijukira mu nnaku gye mpitamu, taata wange yakomawo ewaka. Amazima ga Katonda, taata wange bwe yadda ewaka, omukazi yatandika kumpayiriza nga bwe natandika ebyabasajja, ng'alinga alina ne proof. Naye nina ekintu kye neebuuza buli lunaku, singa taata wange yakkiririza mu mukazi oyo, taata wange yanjagala, yalina omwana omunze mu maama wange, yali aganye maama wange ng'ananga njagala. Yakwata bukwasi mukazi n'amutwala ku poliisi. Omukazi n'ayogera buli kakikya, n'ayogera byonna, ne bamusiba, n'omusajja ne bamunoonya ne bamusiba. Naye nkugamba bino lwakuba oli mukwano gwange, oli munnange. Naye kinnuma, omusajja naye bamukwata ne bamusiba, ate nga ndi lubuto. Kyetutamanya nti n'omusajja alina ebizibu bye oba ebirwadde bye. Omusajja n'afiira mu kkomera gye baali bamutadde. Tewayitawo n'akaseera kali awo ne taata wange n'afiira mu kabenje. Ssenga wange yasigalawo, omukazi alina omutima ninga atali wa musaayi gwe. Kati kyogamba tewali banganda ndala boolinayo? Naye nkubuulira, manyi ssenga ogwo kitange gwe yandaga mbulamu, ye wooluganda yekka gwe mmanyi nti wuuyo wa luganda lwange gwe nasigaza ku nsi eno. Nembeerawo neebuuza byonna byonna byempitamu, singa nali nkyalina omuzadde, ne bwe yandibadde taata wange, ne bwe yandibadde maama wange, sandiise mu mbeera eno gye mpitamu saawa eno. Kati nina omwana wange oyo, naye omusajja gwe nafumbirwa tayagala mwana wange, naye nange wemutwala sirinaawo. Naye ebyo byonna nga biri awo, omwana bamugobye ne ku ssomero, sirina yadde 1. Abasomesa mbanyonyodde, njogedde nabo mu buli ngeri gye nsobola. Natuuka n'obagamba bannimenga ku ssomero basomese omwana wange. Naye bannange, mwana gwe simanyi, naye oba nkireete ntya? Mbuulira. Asobola okunyambisayo 7,000 sooka nsasuleko omwana wange fiizi. 7,000? Kaakati gwe ogenda ozijjamu? Kanyabo bakagoba ku ssomero, bakagoba, naye at least ntwaleyo 7 njogereko ne headmaster ndawo baba naakaleka ne kagira nga kasoma. Kale tekirina buzibu, ngenda kukuwa, naye kaaba mukwano, ngenda kukuwa, ojja kukaaba okizuula. Tokaaba. Simanyi bannandikozewo. Taata. Ombuuza biki? Ombuuzaako ki? Wantama ggwe, lwaki ogenze ne maama wo nawe nempona ku bisiraani byo? Ate lekera n'okumpita kitaawo. Sikwagala. Wantama ggwe, wandigenze ne maama wo naawe nenkuwonako. Ye biki by'olya ebyo? Ani akugulidde ebyokulya? Ani akugulidde ebyokulya? Maama akugulira owange yalidde dda. Ate n'okagamba nga keekabya, weekabya biki obuzigo obw'ekiro? Ate kana gwe olina ebisiraani, nze nkubuulira. Sikwagala. Nkiweera n'obujulizi. Weekabya biki? Okaba biki? Sebo oli mu kulya migaati, owange yalidde dda. Ate ndisaka abuuza muntu nga tanziramu. Weekabya biki? Leeta ndabe. Amakwata. Weeriire. Genda ewa maama wo. Okaabira ki? Buzibu ki? Kiki Maria? Mwana wange, taata bw'atyo bw'akoze. Bannange, mwana wange, totya nga bwe nagamba luli. Saagala weeraliikirire. Olaba n'olwalwo ssente tuzifunye za school fees. Kati taata wo takuteeka ku bunke, kalina ebimusumbuwa. Saagala okaabe, banaye nkooye okulaba buli ddakiika ng'okaaba. Maria, nkooye okulaba ng'okaaba mwana wange. Taata wo alina ebimusumbuwa naye ajja kutereera abeere bulungi, ate akwagala ennyo. Nenze wendi ku lulwo mwana wange. Kimanyi okimanyi nti nkwagala nnyo. Maria, kaana kange ak'obuwala. Bulijjo tokimanyi nti mami akwagala nnyo bw'ati? Mwana wange, nakugamba bwe nti lujja kukya, omusana gujja kwaka. Okiwulira mwana wange? Saagala okaabe, saagala weeraliikirire, okitegeera? Byonna weebiri, akukola kino naye asigala ye taatawo. Abikole, sigala ng'omwagala. Taata wo agenda kukwagala n'okusinga bwe yali akwagadde. Maria, ssente za fees nzireese. Ogenda kuddayo ku ssomero enkya Friday, ogenda genda osome. Okitegedde mwana wange? Ssente nzireese, ogenda kuddayo osome. Teweeraliikirira. Taata wo alina bimukutte nga bwe nkugambanga, naye binaatereera. Ne taata wo ogenda laba nga musajja wa maanyi, nga wa kitiibwa ddala, ng'omuyita taata, nga kuyita mwana wange, okitegeera? Saagala mwana wange okaabe. Kimmenya omutima buli we nkulaba ng'okulukusa amaziga bw'otyo. Guma, taata sigala musabira busabizi. Owulidde? Ntambi, nagamba bw'oba olina ensonga yonna ku nze, vuma nze, kuba nze, naye nviira ku mwana. Kanyabo nkasanze eri nga kali mu nnaku, keezi nze kalinga akataliiko baako. Naye bannange, nekitobamu n'omutima ogw'ekizadde. Byonna binkola, enkuba, nvuma, njolonga, nninyirira, nkola byonna by'oyagala, naye va ku mwana wange. Nalowooza nti bwe ndikuzaalira Junior, omwana wange oli mwagala, naye naye oyongera mucunya, oyongera mucunya. Omwana wange n'omulangira ekisiraani. Wenjagala owuwo, owange ani agenda omunjagalira? Aa, wenjagala owuwo, gwe osobola okwagala abantu babiri omulundi gumu? Wali okirabyeko? Njagala owange, njagala owuwo, bonna mbikwasaganye nti ate lekerawo okummanyiira. Nkuwoninze emirundi mingi, lekerawo okummanyiira. Nja kukuyisaamu nze, tuddamu kummanyiira. Ani gwoboggolera wano wuwo? Eno ennyumba singa nagikola dda finishing, naye ebisiraani byammwe n'akaanako. Nagamba nkuba, nvuma, njolonga. Toddamu kweyogeza bya kisiru. Weyogeza biki? Sijja kuwa kyogera. Nja kukukuba. Novuma omwana nga ebisiraani. Tabirina. Wali omulabyeko n'ebisiraani? Wali omukebeddeko n'omusanga alina ebisiraani? Ye kennyini kisiraani, gwe tomulaba. Naye entambi, Mukama ali kunsasulira. Nja kukukuba, oyagala kuntiisatiisa. Wagala kuntisatiisa. Nkuba, nkuba. Nja kukuyisaamu. Kale nkuba, nkuba. Ne binkola byonna. Wamwe bakusomesa nti omusajja. Kuba nze. Gwe. Sagala onkyankalanye ggwe. Nja kukutula zino enviiri nze tomanyiira. Omanyi. Oba bakunyumiza ntambi owulira muwulire. Ate kati gwe kyendabye akakamanyiro k'ositudde ngenda kuteekako omukyalo mujjawo. Nga kutemye taata. Mulete naye mukinye byotukinya wano. Ate nkusabira oleete wa bataano. Anti mujja muzunga. Ngobagayoza nkyaddamu otomere ena kukuleetera akukolera ku mirimu gye yakagikulemye. Ebintu ebimu bikulemye okutereeza obulungi. Gwe bakusomesa wamu oboggolera omusajja. Eh. Wano wuwo. Taata. Wano oboggolera wuwo. Empisa zirinako wezikoma, wezitandikira ne wezikoma. Tojja nga mwana, bujje lyenkana liti. Omwana ddembi toke yeekubagize nga mulekwa. Mutwale wa kitaawe. Talina kitaawe. Omanyiira okuze. Naye kirabika Ntambi tomumanyi bulungi. Onneerabidde. Ate neegendereza. Neegendereza ggwe kana katwe nja kukakuba nze. Ddamu kummanyiira nze. Naye maama, naye ndabye nga taata akuba. Buli kanaku akukuba, akuvuma. Ye wamukola ki? Mwana wange, oli mwana muwala. Ebyo ebizibu bye tulamu nange nga tukuze, bakyala abasinga. Naye tofaayo, bijja kuggwa. Naye w'otuusa omwana wange, ndaba okuze. Era kyonna ekikutuukako oba kye nkugamba, manyi ojja kijjukira emyaka gyo gyonna. Njagadde nkugamba ekintu kino olwaleero. Taata wa Junior si ye taata wo. Era maama nkiraba. Bulijjo nkiraba nga ntya okukugamba. Kannyabo. Naye na byonna by'olaba saagala obitwale. Ne bw'ofunanga omusajja ng'akuwa ekitiibwa ne bw'aba mwavu, ne bw'aba mugagga ng'akuwa ekitiibwa, omwana wange kye nkusabira. Ne bw'aba talina ky'alina nga kye mulina mu masekkati gammwe kwe kukwatagana, kuba omanyi gy'olaga. Omanyi mwana wange okula, okuze. Era kye nkusaba toboolanga Junior. Junior mwannyoko. Muli banda emu. Era kye nkugamba Maria, obulamu buno mu nsi eno mujja kweyambanga babiri gwe na Junior. Junior wonna w'anaalemererwa mu bulamu mukwatirengako. Ye maama. Na wonna w'onoolemererwanga mu bulamu Junior akukwatirengako. Ye maama. Newankubadde nkugambye amazima gano n'ogamanya. Ye maama. Tonzitanga n'olaga kitaawo nti otegedde nti si yakuzaala. Ye maama. Ye maama. Mwana wange, mbaagala. Newankubadde mpisibwa ng'ekyonziira. Ye maama. Sigala ng'oli mukkakkamu era ng'owa taata wo ekitiibwa. Ye maama. Taata wo muyise nga bw'obadde omuyise, kuba kufukamira fukamira omubuuze. Ye maama. Tonzitanga mwana wange n'omulaga nti nakugamba nti si yakuzaala. Ye maama. Yagala Junior. Ye maama. Nange mbaagala baana bange. Ye maama. Maria, njagala obeere omukazi ow'amaanyi mu nsi yonna. Ye maama. Naye bw'otuukangayo teweerabiranga muto wo Junior. Ye maama. Teweerabiranga gy'ovudde. Teweerabiranga ennaku maama wo gy'ayiseemu. Ye maama. Mwana wange beera mukazi wa mpisa. Ye maama. Gonderanga abakusinga bawenga ekitiibwa. Ekyo kye nnyinza okugamba olunaku olwaleero ebisingako ndibigamba ng'osuseewo awo. Omanyi tubeeko we tulaga wali omperekereko. Kiki Namiiro kiki? Sooka ojje. Kiki? Kiki ate bannange? Kiki yenna ng'olubadde? Naye nkubuulire ono omusajja agenda kututta atumalewo. Ayagala kututta kubusi kati. Era nkoyo kaaba olw'omusajja oyo. Kiki? Omanyi kye musanze akola ewaka? Mpulira obusungu, mpulira ekiruma. Omusajja musanze ali mu kucunya akaana kange. Teyagala mwana, amukubye, amuvumye, amulangidde ebyawa n'ebyawa, naye mwana yenkana kyoyo. Naye mpulira nkwe, mpulira omusajja ntuuse wano nkoyoka amaziga olw'omusajja oyo. Naye kaakati oyo omusajja ogenda mukolera ki ddala Namiiro? Kyokabye kimala. Naye nkubulye gwe waŋŋamba guma, buli kaseera oŋŋamba guma, naye ndaba ekimala kimala. Nze nali manyi nti oba oli awo ajja kukyuka, nali manyi nti omusajja ajja kukyusa kuba abakazi baguma, naye ate kisusse, ate akuba eggwa, akuba omwana wo, kiba kisusse. Musanze zze ku mwana olumunonyezaako andidde empi n'emigere ez'amangu awo. Kyokabye kimala, omusajja muviire, funa gy'olaga nga wala nga tagenda kufuna, nga n'obwakunoonya tasobola kulaba. N'ebbanga naakugambira lyenkana ki naawe anti dduuka. Maze ebbanga nga nkugamba sirina wenzira, sirina wendaga, senga naye gwe nandiddukiddeko senga mpisanga kyonziira. Omanyi lwaki tofuna passport? Passport? Eyo ejja kutwala wala nga tajja kukulaba. Passport nze atakwatangako ku passport, simanyi passport gyeddira yadde gyefaanana. Funa passport ogende ku kyeyo oba Saudi oba Jordan, eyo walayise omuntu osobola okugenda. Naye naawe leka, oyagadde kunvuma buvumi. N'emitwalo 7 ez'essomero ly'omwana nziza wano zikusaba, kati olwo zinaagula passport ze nnina. Namiiro, noonya nekyenyinza okuyamba sikiraba, naye nze ngenda kuyamba, ngenda kuyamba tukole passport nkutwale ku kampuni. Kati omanyi kyogenda okukola? Egyo 70,000 gy'otutte gireete tugiteeke ku passport nkupangire ogende. Ebyo nga biri awo, abaana bange naabalekera. Mukwano, kati oyagala abaana bayite mu mbeera gy'oyiseemu, gwe tolaba nti embeera mbi. Bw'ogenda eyo ojja kukolerera abaana bo. Nze wendi tujja kuyiiya, tujja kuyiiya. Ekikulu kasita obeera mulamu, bw'otuuka okukola abaana ojja balabirira. Naye nga toli wano omusajja n'akukuba leero enkeera enkya okumakye kutukoowa. Ne nange nkooye okukuba. Kati tukole ekyo, nze ngenda kuyamba mukwano, tofaayo, tofaayo, ate toddamu kukaaba. Nange mpulira bannange simanyi, toddamu. Nesimanyi otandibadde bwe nandikoze bannange. Tofaayo. Buli kimu nzirukira gwe Olinga muto wange, gwenkulanga muto wange, toddamu kukaaba bambi, ebisigadde ngenda bikolako. Webale kumbeerera. It's okay.